guidelines for district administrative officers. Ntenemu district basobola kubanga bajaguza. Ate program eno ngenaku za mwezi munana eja kubera live ku television ne ku radio esingo bundi mbaniriza okubanti muteka ko TV ne radio okarabe bigenda maso tusobore okunyonyorwa wawe tutuse bindi nyo bigenda kubanga tuogerako atenga President Museveni amukurembeze wa gwanga yagenda kubera omugenyo mukuru kurunaku olwo batononya abajyo kubera mu state house kubanga twerinda akawuka ka COVID naye ekikuru kiri nti abakurembera ebibinja byonna ebikurembera abakyara abo twabayise bajya kubaho ne programu endara ku parliament urunako olwo nga bakora dialogue baba ba bawesaganyamu ebirowoozo ku nsonga eyabakyara engeri gye bakoseddwa n'engeri ki gye basobola okuyambibwa okuva mu karwadde kano ekirungi nti amawulire ge tufunye amarungi kiri nti omwezi guno bagenda kutandika okukingira obulwadde kutandikirwako n'abakyala abakadde ennyo nabo be bamu ku abo abagenda okutandikirwako mu kujjanjaba oba mu kutaasa akarwadde kano aka COVID-19.